Yes, mpola natera tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi pampita ntambi Jimso number rich boy Maksudi Junior webula kuba nti otambula naffe webula kuba nti otwagala webula kuba nti osubscribinga webula kuba nti obeera naffe all the time netukyakala netupepeya netudigida netweyagala netubeera ffenna mu nnaku webula kuba nti otubeezaawo webula kuba nti oba oliawo every time ogamba nti buli bukyali bwaffe bwe bubeera n'amawulire ag'ettabu. Nkusaba ekintu kimu blood wange, genda wansi awo subscribing nga tusigale nga tutambula ffenna mpola agenda mu maaso awo sigala nga osubscribing mpola tutambule ffenna atulwaddemu okukumbulira wajja osinzidde okuba nti otulabira n'okuba nti otuwuliriza mpola naffe ne tugenda mu maaso n'okuba nti tukubongako mpola mbatumiddeko bakyali bange mwenna gye musinzidde okuba nti mumpuliriza n'okuba nti mundabira mbatumiddeko bakyali bange mwenna gye musinzidde okuba nti mutulabira n'okuba nti mutuwuliriza lwaleero tukuletedde Diana Nabatanzi ngono omukyala akola ku BBS telefine yaffe ya Uganda yaffe ya wano sono lwekyo ke kasero okuba nti mbikutuusaako Abulidde Rema Namakula ensonga ezimu oba endala ate nga zino nno byabuliridde tebikwata ku Rema Namakula yekka wabula naawe omukyala ali eyo naawe omwami ali eyo naawe omuvubuka agenda okugwa mu lava ali eyo ke kasero okuba nti oba oliawo obiwuliriza mpola paka lwogenda okuba nti obifuna ngambye omukutu ogulege gwita Uganda Mukamooli bampita ntambi Jimso na rich boy Maksudi Junior kuba nti otambula naffe genda ku Facebook tekamu ntambi Jimso obere nti ofuna mpola genda ku Twitter follow me nkosa Jimso 16 I follow you back then genda ku TikTok nkosa Jimso 16 atenga buda ku Instagram nkosa ntambi Jimso 5 nkugambye ekintu kimu blood wange mpola genda nyamba follow atenge ekisinga obukulu kwe kusubscribe no kuba nti okopinga story no gisharinga mu Facebook groups Facebook WhatsApp groups ne bakyali muno kibano bagamba nti ka blood kakano kaze subscribe tutambule ffenna mpola atenga oliwaddemu okuba nti otubuulira wajja sinza okuba nti otulabira n'okutuwuliriza mpola bampita ntambi Jimso number rich boy Maksudi Junior no money no Jimso nkiddamu no money no Jimso bw'obanga tolina sente ekitegeeza tuwetaga services zange mpola if you want my service pay me I give you what you want no money no Jimso that is 2021 ngombe genda okuba nti ekolesebwa mpola no money no Jimso talina sente totawana kunonya yoyo ntambi Jimso rich boy Maksudi Junior nakulwaleero bamuyise Rema Namakula yes nemukyala mukulu amanyikiddwa nga yes Diana Nabatanzi okuba ali ku BBS telefine yaffe BBS telefine queen avuddeyo nagamba abakyala nagamba ba Rema nabagamba nti wayi mugenda nemwemalira ku basajja mugenda nemulaga abasajja nti mubaagala nnyo mugenda obalyawo nemutandika okuba nti abasajja masitulamu ebintu bingi abasajja mutandika okuba nti muteeka ku pressure n'okuba nti obalyawo temubaga kuba nti balowooza ebintu birala okujjako okuba nti bafosinga okuba nti balowooza gwe buli kaseera oyagala musajjawo abeere nti akufaako gwe buli kaseera oyagala musajjawo abeere nti akuthinking about you abeere nti buli kimu kyafuna akikuwa abasajja nabo balina ebizibu abasajja nabo balina abantu balina ebintu byolina okuba nti balowooza buli obeera onolowooza nti omusajja alina kuba nti akufaako omusajja alina kuba nti akwagala omusajja alina kuba nti akutijisa omusajja alina kuba nti obalyawo yemalidde kuggwe weka ogenda kufuna disappointment otandika okuba nti okaaba amaziga ojja kukuba enduulu ojja kukaaba amaziga ojja kutandika okuba nti obalyawo byolowooza tobitegera ojja kukwata omuguwa ogezeko n'okwetuganga oba olowooza nti otaddemu bingi mu laavu kumbe ng'ate disappointments ogenda mu maaso n'okuba nti ofuna Farida Nabatanzi avuddeyo n'agamba nti owaayi si kirungi kuba nti wemalira si kibi kuba nti oyagala naye okwagala agambye Rema bebe si kibi nti oyagala si kibi nti kulaga nti oyagala naye ate bonakwata omusajja notandika okuba nti omutimba okumumulisa n'okumulaga nti omwagala ng'ate ye tomwadde gapu kwerowooza kumanya wa gwe gy'ogwa mpola ojja kufuna ebizibu ojja kutandika okuba nti ofuna shocks ojja kufuna disappointment ojja kutandika okulowooza nti oba omusajja ono takwagala ojja kutandika okulowooza ebintu ebitakukwatako ojja kulowooza ebintu ebitasaana kumbe ng'ate musajja wattu naye alina byalowoozako. If you want someone to love you don't force them to love you back but bawe time batandika okuba nti nabo bafayina okuba nti balowooza nti naawe oli muntu mpola yes Nabatanzi agamba nti Rema yes okwagala omusajja si kibi ovuddeyo n'omututimbatimba n'omutukuba naffe ne tumutegeera natutandika okuba nti tumagala naye ate otandisa okuba nti owa gap omusajja yo okuba nti obalyawo
awo abakyala batandika okuba nti bamulaba abakyala gye banaakoma okuba nti bamulaba waliwo abakyala abalungi nga balina akasete nga bafamire ennungi nga nabo balungi ddala nga abasajja baababula nga abasajja balungi baababula abasajja bajja kutandika okuba nti bagala musajjawo mpola mpola bajja kutandika okuba nti oba oliawo batandika okuba nti bamugwira era nga ojja kwekanga nga Dr. Hamza Semunya bamukobyeko. Kino nno kyonna kigenda eri abakazi mwenna. Abakazi abasinga mwagala okukwata ba boyfriend bano ne mubateeka ku social media nga mulowooza muli mu showbiz, mwagala nnyo okulaga mbu, mwagala nnyo okutijja n'okulaga nti oba oliawo abasajja mufunye be bakabi bangi abalina abasajja baabwe abalungi abalina n'akasente, abasajja abakabi naye nga tebaleeta mu butaala. Gwe njagala weebuuze, olowooza Juliana Kanyomozi talina musajja? Olowooza Juliana Kanyomozi omusajja yamuzaalamu omwana taliwo? Olowooza mubi? Lwaki tavangayo n'atandika okuba nti amususuta n'okuba nti amuleeta ku internet n'okuba nti oliabo oba oliawo mutukuba mu maaso? Juliana yamanya tekemu, Juliana Kanyomozi yamanya tekemu. Gyokoma okuleeta omusajja mu butaala bakome okuba nti oba oliawo bahaters batandika okuba nti bakuyingira n'okuba nti oba oliawo batandika okukubamu amaaso n'okukubamu ebituli n'okukubamu ttooki era mpolampola bajja tutandika okuba nti bepakira musajja n'okuba nti bamupostinga n'okuba nti bamupromotinga mpolampola era nga ojja kwekanga nga musajjawo gobadde owana, musajjawo gobadde osusuta, musajjawo gobadde okuba abantu nga bali simanya trust wate bali faithful bali handsome, nga musajja afunyeyo ki beautiful nkikiddamu. Gyokoma okukwata omusajja n'omutwala mu mawulire n'omutwala ku social media mu zi blogs ng'ogamba nga musajja wali ow'ettabo, nkugambye ab'ettabo bajja mufuna bamukubbeko mpola mpola otandika okukaba. Ba Juliana balina abasajja abalungi, balina abasajja abalina ssente, balina abasajja buli kimu bakirina, naye togenda kulaba Juliana ng'akutta omusajja wamutadde ku Facebook because yabiraba. We twogera Juliana alina n'omwana naye ate tavangayo tulaga yes tata oba father of a dad of a son mpola mpola, yes mpola mpola, era nga omukyala ono yasala okuba nti asirika. Then Nabatanzi agambye Rema buli kimu okikola, okutta omusajja omututte ku mikolo, okutta omusajja omututte ku social media, otandise okuba nti omutijisa, otandise okuba nti omuviirisa, otutte omusajja omutudde ku TV, omututte omusajja buli wamu omumansa abasajja yes bakyala bangi abali eyo abatandise okuba nti bamwepikira era nga ojja kwesanga ng'omukazi bamututte. Nkugambye bampita ntambi kimusona manrich bwe maksudi kino yabulikuba nti otambula naffe subscribe gwarana bakuba nti osubscribing nawe ya subscribing edanga mu kikasera okubeera nti okwata story no gisharing ne buladi wo bagambe nti akavubuka bannange kaze, akavubuka kajimuso kaze kabirenga kabikutuusako mpola mpola. Sono lwekyo gwe oli wa tabbo nnyo atambula naffe. Kugambye bampita ntambi kimuso number rich boy ya Maksudi Junior, no money no Jimso, nkiddamu no money no Jimso, atalina sente tonoonya wabula bw'obanga onoonya yes that means nti wettaga service yang big up on yourself when ali amputandise okuba nti ompuliriza mpola mpola. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti otwagala, webale kuba nti osubscribe nga gwe kyali waffe number one fan, webale kuba nti osubscribe, webale kuba nti otwagala, webale kuba nti otuvimbisa 24/7 nkiddamu. Era Nabatanzi avuddeyo n'agamba Rema Namakula ebyo ebyokutijja okuva eri n'oleeta omusajja mu butala bikomye, kubanga basajja bangi abagenda okuba nti abakyala bangi abali eyo abalindidde okuba nti bakoba bosi. Bwobanga omusajja amuddeese mu butaala atandika okuba nti oba ne limiti wakoma, atandika okuba nti aba ne limiti w'omusa, atandika okuba nti omulekerawo gap awo, naye n'omuwa gap natandika okuba nti okulooza kumulekerawo okuba nti muforcinga abasajja okuba nti mubatimbatimba ku social media, mubatwala mu photoshoot ezisatanidde, mubakako okuba nti bateekayo mu Facebook, kumbe ng'ate musajja wattu naye omutima gwe guli walala nnyo. Temulowooza mbwe abantu okuba wakoba bamalidde okuba nti bagenda kusetolinga name, wabula ate abakyala ennaku zino mukyesibako nnyo ne mutandika okuba nti mulemera ku basajja oba oliawo nga mwagala services zaabwe, ne mutandika okuba nti mumwesibako, ne mutandika okuba nti mubatijjisa, kumbe ng'ate musajja wattu omutima guli walala. Wano nno Nabatanzi BBS Telefina Girl avuddeyo n'agamba abakyala kugatta ne Rema nti obwayi ebyo byokuleeta abasajja mu butaala, ebyo byokulowooza nti abasajja bajja bakolera buli kimu, ebyo byokulowooza mbu abasajja tebajja lowoozako bintu birala mwagala babalowoozeeko, muswalidde ddala. Ke kaseera okuba nti nammwe mwefaako, ke kaseera okuba nti mulekera abasajja ne babafaako, mulekerawo abasajja omukwano mpola mpola. Bw'aba akwagala ajja kukwagala, bw'aba tajja kukwagala
era tajja kwagala ebyo ebifeewa Rema Namakula ebifeewa Mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi kugambya omukutu guli gumu Uganda Mukamooli bampita Ntambi Kimso number rich boy Maksudi Junior genda ku Facebook tekamu Ntambi Kimso genda kubeera nti ofuna live loud and clear genda ku Twitter tekamu Kimso 16 genda kubeera nti ofuna genda ku Instagram nkosa Ntambi Kimso 5 ate nga ku TikTok wali nkosa Kimso 6 no kuba nti otuvimba naffe webale kuba nti otwagala webale kuba nti yes subscribinga gwe subscribinga gwe natanaba kuba nti osubscribinga nga bakikasero benti osubscribinga tugenda mu maaso mpola mpola subscribe tutambule fenna bye bye for now.